aba Nnawolovu oyo engeri gyatambulamu ono Nnawolovu gwe tuyita Nnawolovu eddemeezi Nnawolovu eddemeezi liba linene kati ono Nnawolovu mulaba munene Nnawolovu munene gwe tuyita eddemeezi waliwo olugero olugamba nti akwata empola atuuka wala Nnawolovu eddemeezi olisanga mu kyaddondo baali bategeeza Nnawolovu ow'omu bulemeezi kubanga kati wano wendi bayitawo obukalabi kiri eno mu bulemi musanze lya Kabaka eye bulemeezi tumusanze ku kasozi ng'atambula naye entambula Nnawolovu yakusooba kyobala waliwo n'enjogere yegamba ky'omwana asoonookanga Nnawolovu waliwo n'olugero olugamba nti okusoonooka si kubba singa Nnawolovu amaze ebintu oyo Nnawolovu Nnawolovu ekimumanyiddwako ennyo ekisinga akyusa kala oba akyusa langi okusinziira ku kifo waali naye kati ekimukozesa ekyo aba byakwerinda aba yeerinda obuzibu asobola okufaanana langi eya kiragala nga bwomulaba asobola okufaanana eya kitaka asobola okukola kyonna kyakola Nnawolovu ono kigambibwa nti abaganda bakkiriza nti tazaala yabika bwabisi era ekikolo ekyo bakiyita okuzuukira Nnawolovu oyo kyakola Nnawolovu mulabe mutye atambula mpola naye asobola okutuuka ewala kati okuva natandise abadde asala kkubo kati wuno asaza ali eno mu ntambula ye atambula mpola naye era aba atuuka n'olwekyo asoonooka nga Nnawolovu tulabye olugero oluli olukwata ku Nnawolovu yoyo Nnawolovu mumwetegereze ennyo naye omuntu akwata empola ennyo naye bamugeraganya ne Nnawolovu aga nti omwana asoonooka nga Nnawolovu yoyo Nnawolovu Nnawolovu kirina amakulu amalala waliwo amazzi agabeera mu kyayi ky'ekitooke bagayita Nnawolovu agono galiko eddagala gavumula ettumbiizi mujja kumbuuza bagakozesa batya waliwo Nnawolovu ekitundu ky'omubiri ku mukono ennyama eno Nnawolovu waliwo ne Nnawolovu amakulu amalala mule kitabo olulasange ojja kugamba.